Bayibuli etulaga nti waliwo olutalo wakati gw'obwakabaka bwa Katonda sako n'obwa Sitaani, era nga obwakabaka bwa Katonda bulwanyisibwa nnyo obwakabaka bw'ekizikiza. Lwaki? Kubanga omulabe Sitaani ateekawo embeera okulaba nti nno anyakulula abaana ba Katonda okubatwala mu kizikiza, kubanga olw'okuba nti nno ye yamala okusayirwa dda omusango, ayagala era afuba butaweera okulaba nti nno abaako baasika abatwale mu kizikiza. Kati ekimu ku kyayitamu ly'eddogo. Abalokole basinga batandise okwewunza nti tewali ddogo, so nga ne Bayibuli eyogera netugamba nti no tewali ddogo eri Isirayiri. Eri omulokole eddogo teteekeddwa kukwata, naye ate w'ogayaala likwata, kubanga obulokole bw'oyingiramu bulokole lubeera lutalo. Olutalo olwo terubeera lwa mubiri, si kwata majambiya, si kufunya ngumi, wabula olutalo olwo lubeera lwa mwoyo. Era nga olutalo olwo olw'omwoyo tululaba bwe tusoma mu Befeso essula ya 6 okutandika ku lunyiriri olw'10 paka ku lw'18, tujja kulaba olutalo olw'omwoyo lufaanana lutya, era n'okulwana olwana otya gwe ng'omulokole, kubanga obulokole bwe wayingiramu si bulokole bwa kulya oba kunywa. Mu vidiyo eno tugenda kuba tuliyakitinga ku vidiyo esooka eya Erika Mukisa nga atutottolera engeri gye yasindikibwanga, kubanga ye yali nga devil agent, nga atunnyonnyola engeri gye yasindikibwangamu okugenda okwataakinga abaana. Era kino kigenda eri abazadde naddala nga tuli kuzza abaana ku ssomero, omwana wo okumonnyika mu musaayi gwa Yesu, kubanga kino kimuyamba nnyo n'okubeera ng'omusabira obutakoowa, naawe omuzadde okubeera nga weesabira n'okusabira famire yo okuginnyikanga mu musaayi gwa Yesu, kubanga omulabe Sitaani alina kyateekateeka, alina kyapanga, era nga singa obeera weesuuliddeyo gwannaggamba nga oli mulokole ono avumbeera, ojja kwesanga nti nno ajja kukozesa ako akakisa okulaba nti ayingira amakaago era abonyeebonye obulamu bwo ssaako n'obw'abaana bo. Tusooke tugende mu maaso. Obanga tonnaba kusubscribinga, sooka osubscribinga, olikinga to sharing. Parents, you have to pray for your children because the battle is real. And the schools where you take your children, they are devil agents. Yeah, you have to teach your children to pray even before sleeping, because I would go to some homes and I cannot access the child because there is a wall of fire around that child. Or I go to wake the child up because I have to touch the child and wake the child up subconsciously and tell her, follow me. And I find this child is sleeping in a pool of blood that I cannot access. Amanya yenze Kiseka Gerald, era nga nkubuuzaako nkwebaza emirimu gyonna gy'okoze, nkwebaza okuba nga osigadde okyaweereza Katonda. Nga nkugambye mu vidiyo eno gye tugenda kuba nga tuliyakitingako, era endala tugenda kuba tuliyakitinga nga atunnyonnyola engeri emiwaatwa gy'omuntu oba portals weesobola okuggulwamu w'oba ogenze ku baganga oba ku basamize oba betwandiise bawekidokita mu lufuutifuuti. Lwaki abalokole abasinga amalogo gabakwata, era lwaki abantu abasinga nti nno emizimu, emyoyo egyo emibi, abalogo bwe basindika amalogo ago gabakwata? Whenever a person goes to a witch doctor, they open up portals or demons to access their lives. So they become like a magnet. They attract calamities, they attract sicknesses, they attract anything that the enemy is sending. So because of that door that has been opened, it's a portal, and that's what the enemy wants. Why? Because the enemy is the marine spirit, or the marine kingdoms. They are very comfortable operating in a human being or in animals, because if you check, like 70% of us, of our bodies is water. So when they are in us, we have life. Water, you all know that water is life. So when they are in us, they are stealing life from us. That's why a person who's possessed is sickly. That person does not look okay. Engeri obulogo gye bulumbamu oba amalogo gye bagalumbamu abakkiriza
ekisooka entiisa obulogo oba eddogo lijjira mu ntiisa nga likuleetera entiisa ey'okufa, entiisa ey'ebirooto ebibi, entiisa ey'ebikolimo, entiisa ey'obwavu n'okulemererwa. Olaba omuntu nga alemereddwa nga ye buli kyakola tekibaako wekituuka ku ddaala, nga entiisa endala ey'ebirooto nga buli we weebaka oloota ebirooto ebibi. So nga Bayibuli etugamba nti nno mu Psalms Katonda anaakuwa ekirooto ekirungi. Kati gwe buli wotandika okwebaka ng'ebirooto ebikujjira bye birooto ebibi, ebirooto bikawuula, ebirooto eby'emizimu, ebirooto eby'abafu abaafa, ebyo omulabe Sitaani abikulootamu. Kati buli w'oyambalwa omwoyo wo ow'okutya oba ow'entiisa, awo n'eddogo omulogo wakusindikira oba oyo omuntu atakwagaliza wabaako ekintu kyakwogerako oba eddogo yonna yakusindikira, kino nno kisoboka okulaba nti nno kikwata kubanga obeera oyambadde entiisa. Entiisa enyigiriza nnyo okukkiriza era efuula omukkiriza omunafu mu mwoyo. Timoseewo ekyokubiri essuula esooka olunyiriri lwa 7 egamba kubanga Katonda teyatuwa mwoyo gwa kutya. Gwe ng'omulokole toteekeddwa kwambala maanyi ago ag'okutya, wabula olina kubeera nga weesiga Katonda kubanga yatuwa amaanyi okubeera nga tuli bavumu mu buli mbeera n'okusigala nga tuli steady okulaba nti no tuyita mu mbeera tuleme kwambalanga mwoyo wa kutya, kubanga buli w'oyambala omwoyo w'okutya ng'onafuwa. Buli w'onafuwa obeera owadde omwaganya Setaani okulumba era okukusensera. You can tell a person who is free and a person who is possessed. A person who is possessed does not have life. They don't have the freedom. You know, when they look at another person who is not possessed, some of them envy because they desire to have what this person has, but they don't have it and they don't know how to access it. You know, a person who is free from demons will sleep peacefully. The Bible says he gives his beloved sweet sleep. A person who's possessed will be screaming in the night, being strangled and having sleep paralysis. Because what the enemy does, he takes the good things that God has given you and he gives you the bad things that he has. He cannot give you what he doesn't have. So don't be comfortable with the enemy occupying your body because you're the owner of that body. Cast that devil out. Tell the devil to quit, to get out. It's like you're a landlord. A tenant enters your house. They're not paying rent. They're destroying the house. You tell them to get out. They don't want. What you do, you go to authorities, higher authorities, and force the person to get out. That's how you engage in warfare. Ensonga ey'okubiri okuyita mu kibi, omulogo afuna ekkubo okuyingira mu bulamu bwo singa obeeramu obutasonyiwa, obeeramu obwenzi, obeeramu amalala, obeeramu obusungu, obeeramu obujeemu eri Katonda. Ebyo omulabe Sitaani akozesa nnyo ebintu ebyo: obutasonyiwa, unforgiveness, obwenzi, fornication and adultery, amalala, pride, obusungu, anger, obujeemu, disobedience. Ekyo kiggulawo olujja omulabe Setaani okuyingira ssaako n'okusensera era n'asobola okunafuya n'okulaba nti nno akulemesa ebyo Katonda byakutegekedde. Abefeso essula ya 4 olunyiriri lwa 27 etugamba temuwanga Setaani bbanga. Buli w'owa Setaani ebbanga oba buli w'obaako poto gy'oggulira oba oluggi lw'oggulawo ng'okozesa ebintu ebyo ng'obutasonyiwa, omuntu akusobeza oganya okumusonyiwa, obwenzi nga gwe birowoozo byonna bya bwenzi, amalala nga oyinza okuba nga oweereza Katonda naye ng'olimu amalala, amalala gaggula oluggi omulabe Setaani n'ayingira. Okitegeera? Kati Katonda atugamba ati tetuwa Setaani bbanga kubanga buli we tumuwa ebbanga ne wabaako oluggi oluggula okufuluma kijja kuba kizibu. Tulina okubeera nga tuli bulindaala okulaba nga tubeera nga tuggala enzigi zonna omulabe Setaani ze yandisobodde okuyitamu nga tusonyiwa abo abatusobya, obusungu n'obwenzi tubivaamu, obujeemu, amalala nga tubyetoolako, ssaako n'okubeera nga tukola era nga tutya Katonda. Buli w'otatya Katonda n'obeera ng'ojeemera Katonda, kitegeeza nti obeera owadde Setaani ebbanga
oba omwaganya okuyingira mu bulamu bwo era akukozese, kubanga oba nga toli wa Katonda automatically ogenda kufuuka wa Sitaani. Amiina. Ensonga lwaki osobola okulumbibwa era n'okumalibwawo ne eddogo ng'oyita mu bulimba. Abantu abamu balumbibwa okuyita mu bulimba nga bannabbi ab'obulimba, ebyamagero eby'obulimba, eddogo n'ebyomwoyo ebitali bya bwa Katonda. Okwebuuza ku balaguzi oba ku balaguzi oba abasamize. Bayibuli etugamba mu Bakoliiso ekyokubiri essula 11 n'olunyiriri lwa 14 nti ne Setaani naye yennyini yeefuula malayika ow'ekitangaala. Kati awo Katonda waatugambira mu Yokaana ekisooka. Bayibuli etugamba ebbaluwa ya Yokaana esooka essula ya 4 olunyiriri olusooka nti abaagalwa, temukkirizanga buli mwoyo, naye mukemenga emyoyo obanga gyava eri Katonda, kubanga bannabbi ab'obulimba bangi abafuluma mu nsi. Kitegeeza ki? Nti si buli muntu akulagula nti ebiragula ebyo bye bakulagula biva eri Katonda, kubanga ne Setaani yeefuula ow'ekitangaala. Waliwo malayika eza Setaani ezeefuula ez'ekitangaala. Kale n'olina okukema buli mwoyo olaba oba guva wa Katonda. Bannabbi ab'obulimba bangi abakozesa amaanyi ag'ekizikiza ne batandika okulagula abantu, so nga ebalagula tebiva eri Katonda nga biva eri magombe. Okweraliikirira ssaako n'okutabukatabuka. Omukkiriza ayinza okulaba omutima ogutaliiko mirembe, okutabuka mu birowoozo oba mu ndowooza, obunafu mu kusaba, okufiirwa essanyu ery'obulokozi, okwegomba okutava eri Katonda. Omulabe alumba ebirowoozo okusobola okunafuya okukkiriza kwo. You have to cover your children in the blood of Jesus. See, we don't know what actually is going on in the spiritual realm. That's why we have to pray, y'all. We have to pray for our children. We have to pray for our family members. We have to pray, period, because it's protection in that prayer. She said she will go there and she will find some kids in the pool of blood, which would be the blood of Jesus. And she said she could not access it. Not only that, it was some kids that had angels around them, and the angels would throw arrows at her. They would keep her away. Si buli kizibu nti bubeera bulogo, naye omukkiriza alina okubeera obulindaala bw'alaba ebintu nga bino. Bw'alaba entiisa etaggwaawo, sooka weebuuze. Ebirowoozo ebibi eby'enjawulo, ebirooto ebikutawaanya buli kaseera nga bibi, okufiirwa ennyonta ey'okusaba nga ggwe wavaamu okusaba, okusoma Bayibuli tekikyali nga tekikyakutwalira budde nga wagyesonyiwa, okwewala okukuŋŋaanako n'abalala oba okwewala okugenda ku kkanisa. Buli woolaba ebintu ebyo ng'omanya omulimu amaanyi g'omwoyo ogukufugiramu agatali malungi, ng'olina okusumululwa. It's not something that, oh, devil, get out. I command you to get out. Then what happens with many Christians? They go with pangas in church. They start boxing the enemy. They start doing, it's like comedy, they start doing things, but they don't go back to the root to find out. They are so desperate to come out, but because of that, the enemy takes advantage and he plants people who mislead them. You find in a service, the same person is falling the way I was falling. As I explained in how I was looking for deliverance, I went from church to church, falling, rolling, coming out with the same demons, because nobody helped me to find out how to deal with the root cause. The root cause is my grandparents entered into a covenant and they covenanted me to the devil. So I had to break off that covenant, and now we go to Satan getting a hold of my soul. So if I had that idea, that knowledge, it would be easy for me to get delivered. But because I did not know what I was dealing with, it took a longer process. And yet we are not supposed to do deliverance for long. We have the authority, we have the power, but why is it taking long for people to get delivered or to break free and get their breakthroughs? It's because they work with lack of knowledge. And most times a person will come to you and say, lay your hands on me.
Why we are struggling with spiritual husbands. They don't want to be investigated. How did this happen? Engeri nnyingi nnyo ze tusobola okuwangulamu ebintu bino. Okubeera mu Kristo kye kisooka. Ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula 4 olunyiriri lwa 4 etugamba mmwe muli ba Katonda abaana abato era mwabawangula kubanga ali mu mmwe asinga obukulu obuli mu nsi. Ani ali mu mmwe? Kristo ali mu ffe, munene nnyo okusinga egyo emizimu ag'amalogo ebiri mu nsi. Okusaba buli kaseera, kubanga okusaba kuleeta amaanyi n'obukuumi. Kale nno saba buli lunaku obutakoowa, saba n'okukkiriza ng'omanyi nti kino ky'osabe Mukama Katonda agenda kikuwa. Kozesa ekigambo kya Katonda mu buli kyonna ky'okola oba ng'osaba. Sabako n'abalala, kuŋŋaanako n'abalala, kubanga buli wokuŋŋaanako n'abalala Katonda agamba ababiri oba basatu bwe bakuŋŋaana mu linnya lye alibeera mu masekkati gaabwe. Kubanga Bayibuli etugamba mu Basesalonika ekisooka essula ya 5 olunyiriri lwa 17 nti musabenga obutakoowa oba obutayosa. Kale nno oteekeddwa okubanga oweenywereza mu ssaala. Okusoma n'okulangira ekigambo kya Katonda kikulu nnyo. Abefeso essula 6 olunyiriri lwa 17 etugamba etya nti mutwale ekitala eky'omwoyo kye kigambo kya Katonda. Kati ekigambo kya Katonda buli w'okisaba ofuna revelations, ofuna okubikkulirwa okw'enjawulo. Kino nno kikuyamba nti wabaako omuzimu gonna ogukulumba oba amalogo gonna agakulumba omanya ki kyennyini ekyokkola ng'oyita mu kigambo kya Katonda. Kubanga Yesu naye yakemebwa era yalwanyisa omulabe Sitaani n'ekigambo ekiva eri Katonda. Ekirala okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu. Obutukuvu buggalawo enzigi z'omulabe. Sonyiwa, weewala ekibi, beera mwesimbu mu byonna by'okola era gondera Katonda. Buli lw'okola ebyo emiwaatwa gyonna omulabe Sitaani obeera omuziyiza okulaba nti alumba obulamu bwo. Okwambala ekyokulwanyisa ekya Katonda, ebyokulwanyisa ebya Katonda tubiraba mu Befeso essula 6 era bino kwe kuli enkoofiira ey'obulokozi, ekifuba eky'obutukuvu, engabo ey'okukkiriza, olukoba olw'amazima saako n'ekitala eky'omwoyo. Haleluya. Okubeera mu kussa kimu n'abalala. Buli w'otabankana n'abalala oba buli w'otassa kimu n'abalala, ekyo omulabe Sitaani akikozesanga omuwaatu okulaba nti ayingira obulamu bwo, kubanga ajja kuleetawo okulwanagana, ajja kuleetawo okuyombagana. Ebyo byonna bya Sitaani. Ogenda okulaba ng'abadde bakolagana temukyasobola kukolagana, omulabe Sitaani nze akuyingidde, tokyasobola nakwewaayo okuŋŋaana n'abalala niwayizoleetinga. Buli wayizoleetinga ng'oleeta ebirowoozo ebibi nga bikuyingira mu ndaayo, ekyo kikuleetera okwonoona. Buli w'oyonoona kitegeeza nti omulabe Sitaani obeera omuwadde omuwaatwa, obeera omuwadde oluggi okuyingira mu bulamu bwo. Kale nno nga maliriza, eddogo ddyo gye liri, naye ate nga bwe tusomye nti Katonda ali mu ffe w'amaanyi okusinga ebyo bye tulabye biri mu nsi, okusinga amalogo, okusinga emizimu, okusinga emisambwa. Kale nno tulina okwambala Kristo, tulina okusabanga obutakoowa, tulina okubeera n'okukkiriza. Okukkiriza okwo nga kuli mu Katonda. Tulina okubeera abatukuvu era n'okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu, saako n'okubeera n'ekigambo kya Katonda nga tusoma Bayibuli, kubanga buli w'osoma Bayibuli ofuna okubikkulirwa era osobola okulwana ng'okozesa ekigambo kya Katonda nga Yesu we yakola ng'omulabe Sitaani amulumbye. Ekyokulwanyisa ekigambo kino kyenkomekereza nakyo kiri mu Isaaya essula 5:4 olunyiriri lw'17 egamba teri kyakulwanyisa kikoleddwa oba kiweeseddwa eri ggwe omulokole kinaakuwangula. Buli kyakulwanyisa ekiweeseddwa oba buli kasaala akaweeseddwa eri obulamu bwo ng'oli mu Kristo tekali kuwangula. Egyo emizimu tegiri kuwangula, egyo emisambwa tegiri kuwangula. Bijja kujja naye Katonda ajja bibaka era ajja bizzaayo kubanga oli mu Kristo. Ate nga Bayibuli etugambye nti ali mu ffe w'amaanyi okusinga ebyo, okusinga egyo emizimu, okusinga ebyo ebyokulwanyisa omulabe Sitaani byaweeseddwa eri obulamu bwaffe. Kati tulina okubeera nga tunywerera mu Kristo, tulina okubeera nga tutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu, tulina okubeera nga ekigambo kya Katonda tekituva ku mumwa, tulina okubeera nga twambadde Kristo era nga tutambula
tunyikidde mu Kristo Yesu, kubanga naye omulabe Sitaani yamuwangula na kigambo, teyamuwangula na kutya, teyamuwangula na kye, wabula yamuwangula na kigambo. Kale no buli kyonna ekikutuukako manyanga nti n'ekigambo kya Katonda kikola ate era ky'amaanyi okusinga ebyo byonna ebitweraliikiriza. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkusibulidde wano, njagala obanga tonnaba kulokoka ekyekiseera ofune ekkanisa esomesa amazima, yali esomesa obutuukirivu n'obutukuvu, esomesa amadda ga Mukama waffe Yesu Kristo n'okwenenya, kubanga tutambulira mu kibi, ensi eno ejjudde ekibi. Kale no gamba ayi Yesu, olunaku olwaleero nkomyewo mu maaso go nga ntegedde nti gwe mulungi, gwe wa mazima, gwe watufiirira era gwe Katonda. Olunaku olwaleero njatula nti ndokose, sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu, gawandiike mu kitabo ky'abalamu. Oliba okomyewo kunona ekkanisa yo etaliko bbala wadde olufunyiro, nange mbeera omu ku abo bonaatwala nkusinze ngutendereze wamu n'abatukuvu bo bonna mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Neegaana ekibi, neegaana omulabe Sitaani, neegaana buli bikolwa bye mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Katonda akumpeera omukisa ate era akunjagalire, akunkolera obulungi obutagambika mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina.